Samuel Segujja ngo nabadde asula Nankulabye era nga muvuzi wa motoka eza special ku stage y'e Nankulabye mu kibiina kya munno mu kabi yasangiddwa ng'afudde nga kiteberezebwa okuba nga yattiddwa. Baamatidde nti kyeka mu special ne bamusuulawo nga bamutunda omusoko nogonna eriserimu baali jjemu. Ne bamusokolamu n'omutima abadde taategeereka. Segujja asangiddwa kawempe jjinja kalooli ng'asuuliddwa mu nsiko okuliraana ekkubo era ng'alabiddwa abaana abadde bagenda ku ssomero. Abatuuze bategeezezza nti omuntu ono yandibanga yatugiddwa n'asuulibwa mu kitundu kyabwe kubanga asangiddwa n'omuguwa wa mbulagu. Bongeddeko nti obutemu bususse mu kitundu kyabwe era ne basaba poliisi obukuumi. Tikusaaya kati kisusse. Abantu bafa mumfetali ntegerekefu na inga batu wala butu wazi musayi. Teba kujia kusente, teba kulachi. Na ye wali wama uli agambi kandi simanyo musayi gubagugula, simanyo kateka munde chitundu. Government yetu yambi kunsonge yeno nyeze kuchulacho musayi gukulachi. Oluvannyuma poliisi ezeneetwala omulambo mu ddwaliro ekkulu emulaga okwekebejjebwa wabuleganya okubaako kyeyogera. Ku Rabukedde TV ndi Aida Nakazi.